bana enalemu bafuse batitizi bagamba unalipo nitu nabafunye baze ku office unalipo tukucha asobola kwambara t-shirt nji ya NUF notambura mu rugudo esure ya jero notambura mu rugudo nzibana abanupu batukuba ndendo zobo butitizi nabole ansa eru boi mubuyinza oyaze okukuba nawe mukube ekyo kikwerawo naye kati mwe mutiitiira kintu temusobola kwambala etishati eya yero ono tewali kale ekyasinze okuba nungi nga ya yero teriyo teriyo nineba basuuti lulamala esuuti bwenyuma enyo eya yero kakati yamba mubeere because uniform eyo yamba this is also part of mobilization mwambale zinabawadde eddagala oli wakuba nawe mukole ki mukube ebibigwe leme okubanga bakyala nituuka nti ate ngenempaawe owabaki oli wakukubi owakwambala t-shirt nawe mukube ebikole ki bigwe so tusobole okulabanga ate tuzaawo amaanyi gaffe getwaliwo abaaki aba NRM jajja tumukomyewo ate mu maanyi amaki amangi ennyo naye ate abantu benarem sirikiriziganya na statement gyokoze temuprovokinga ntalo toyambala yero oli naprovokinga n'omukuba it is an indiscipline eggwanga uganda yakkiriza okgenda mu bibiina by'obufuzi kubanga mwasalawo ebibiina by'obufuzi yambala yellow it's your right let them put on their red it is their right n'abadipi bambale green wabwe it is their right n'abefudisi bambale blue wabwe it is their right abantu tebagala kiki bring your issues banyonyola issues zo genda gye bali mu mbeera yonna bw'oba olina sente z'ogaba mu mikolo gaba abatalina mwogere byakkola saagala kusanga bitamisi nga alwana nefuraga beyalawo NRM kijja kunkosa because mukyala musiraamu saagala kusanga mukyala kayaga nga alwana nabe NRM benyingi weyogera byonsinza tulina kasajja ketukayanira wesibe wogola bakulabe myula akamwa nange ndeete buli omwakiike munna eggaali tulaba akola ki asinga teekawo embeera yo ntekewo eyange abantu bajja kulondako kye baagala ate okwagala kuno kukyuka with environment oli muzadde ng'okyalemereddwa ku ssomero kimuyinza otwala omwana w'omwaka guno nsonga ki ekyakulemesezza sikuulu fiizi bakusabye ennyingi olugendo lunene ng'ebyentambula bikyakalubye nandi ky'onoonya essomero erinaalabirira obulungi omwana wo okuviira ddala ku by'okusoma mu kibiina okuzannya n'okutumbula ebitone eky'okuddamu si kirala ly'essomero lya Prudence Junior School empoma mukono lisangibwa ku luguudo oluva emukono okudda e Kayunga nga wakayitako mu katawuni k'ekisowera opposite n'empoma Girls School Prudence Junior School liri mu kifo kigazi bulungi era ekisirifu ate nga lirina abasomesa abakugu ddala ebyokwerinda ku ssomero biri gguluggulu ebyentambula babikolako anti emmotoka ezitambuza abaana weeziri essomero lya Dene Boarding nga mu kaseera kano okuwandiisa abayizi kugenda mu maaso awo ku ssomero liwandiisa abayizi okuva ku dekeya nasare paka ku P7 ebisale birungi ddala ng'abaana abava ewaka basasula emitwalo 3 gokka ng'ate bo ab'ekisulo basasula emitwalo 6 gyokka abaana balya bulungi ne bakeera ku ssomero nga basanyufu gw'ayagala okuwandiisa omwana n'okumanya ebisingawo kuba ku nooti 7 29 92 38 oba nooti 773 00 62 21 Prudence Junior School tuwa omwana wo tumusomese togenda kwejjusa Because education is the key. May God bless you.